ekijja webe byonna mukulembeze nze njaga ngamba ekigambo kino ngandi wano President Museveni nebo gamba tofuga mpaka lorifa kuba wali abageresa mbunze Museveni sitesa naye kuba akadiye gwane gamenti Museveni agenda fancha Museveni asobola okutufuga emyaka emirala abiri wabula kola ekintu kino fuuka dikiteta alabibwako vwa mwa dikiteta obwokwekweka abantu begomba mugane kisa kya Mukama oli mutofu mumugane kushegeni mumugane kanisa abakulembeze bedini muandike barua muje wa president abakulembeze abennono abali egomba muandike barua egende wa Museveni n'abantu obunduze kinomu n'abantu se kinomu mumugane simple refuse that man ndo ministers prime Museveni bayi na balonda kuliko ne batamanyi manya nga bali mu akwolo to wakana muganda wangu. Oli ku YouTube channel agaliwo tula kalira emboze gwa makerenda awe wa mukwano gwange buyisibwomu ansega yebika asi embere gendo kumanti yebawo lwensonga nti bagama nti ababiri babirira abasatu basatulula zosimanyo babe ndi nabo bana satulula busatuluzi ne tujja kulaba embera bwe tunagera maso kubanga atujikwata mu mbufu obumu oba obulala abasiddi omusunsu zirinya lyange agaliwo gwe mkutu kwe tuli onako lwalero andino omusajja food soldier obwobango baddo uliya bulizi food soldier kati food soldier nze mulina ono weno taina changamba mbufu mmo babulala buza ku muntu tugambe ebigambo buza kwa tulaba abatulaba ku mkutu guno tubandiriza nyine tubawe ekitiibwa okwerekereza kadata kamwe noko na kadako okusobola okubeeranga buli kigwawo kyonna mugera maso noko okusobola okubanga okifuna tusoko kuwe kitiibwa kubanga muganda wange kaka sente kadata ndera balinga gobali obuli oteka ko gibisa tusola kumala sawa ziwera nya na zawe dekoda nolwecho wekumire ku mukutu guno kwago kugenda kuwa mazima merere okutali mu kuvuma nango lwalira manya seno galichadi nsobodo chala ko mu kifo kino okusobola okugattako kundoza yange jennina kubitambula maso mugwanga lino. Thank you babuze ko a second zabili tuba tumideko mwena je muwangalira mwebale nnyo okulaba mwebale okutu omukisa nagugamba nti okubeera wano maso ga kamera tekitegeeza nti ffe tusinga okukola ki okutegeera naye naffe bwe tufuna omukisa tukola ebyo bye tusaanidde okukola ki kale atweyanza nnyo oyo ye mwami obote mbufu omu owa bulala bwe tugenda ku nsonga ezigenda maso okubanga zitambula mu ggwanga ennaku nga bbiri ssatu emabega twagenda maaso n'okuba ntufuna amawulire era n'okukakasa anti okuyita mu ofiisi ya president bagenze maaso n'okubanga bawa emirimu oba batondawo ebifo ebipya ebifo bisatu 300 ebikumi bisatu nga bano ba assistant RDC ne ba RCC abatabaddeewo mu bufu buli tubadde ne ba RDC neba deputy omuka sirise mpola mpola ne kati kyalagiddwa mu buterevu ne tugenda kuba ne ba assistant RDC abapia bisatu bweddu mugwanga omukubagenze maso nokuba ndi bakola amawulire aye mukulu amanyiddwa nga yiga kisa kya Mukama ono nga yagera waliwo kamera koma kuchayiga kale omukulu kidiri erinnya libamanye nyoka kale omukulu omukulu kisa kale omukulu kisa ono yagera maso nokulaba nti kamera weziri nachuka twatumanya atambula deri yasigala ayimiridde empale nazijjamu nazisawanse kitegeeza nti yagenda maso nokuba nti hakuna mire gwanga wabula yagenze maso nokubanga asimibwa nakuwebwa ogufo semafo tumuyoza ayoza mbufu obwo gamba omuoza ayoza kale banze bo gamba tumuoza kale nange nange simi bara muyamuoza ayoza aje si netta aje si muoza ayoza rojo wadoga tumuoza ayoza kubanze byankura mya nakose bashafu nakuse kugozese kigenda wao kale omukuru yagenze maso kubanti afuna ekifo ne mulabanga bara muyamuoza ayoza mubufu obwo ngenda kushokera kugwe omugenyi wa fosho ko tunyonyole okuyita mbufu obwo mu side eyo mobreta neyanza nyo kumpa mukisa okubanga nze nsose okwogera kwe yensonga kumukutu guno
nze bigena maso mugwanga Uganda sibye unya gwabye unya gogwe ne unya kubanga sawa zino waliwo ekizimbidwa mugwanga Uganda atenga kibije bujja maso nti omuntu okumitinga ku president Museveni omuntu okufuna omulimu mu government ya president Museveni olina kukola byambyone fenga abaganda ne Uganda yono twalira wamu ekikolwa kisa kya mukama kyeyakola kyali kibi nnyo yawe mu Buganda wabula si eka gezezaako kuba mu Buganda waliwo n'abayimbi kyenkana nga bakola ekyo kisa kyamaya kyeyakola kisa kya mukama kyeyakola lwakuba nti ye yavaayo n'akirambika mu lwatu nti nkuna midobu ki Obuganda gavumenti ya feno ekizibu kisoose okubanga kyekisinze okugibeera nga kigisumbuwa bwe buko obweyina mu bantu buliwo okoyebwa ewaka lw'obuddayo olina okwegula naye bw'oba nga okyayagalwa mukazi wo n'abaana ewaka ne buddayo tolina kaveera omukazi akwaniriza naye ekizibu kyokka Prime 7 kyetaaga okukola bannayuganda kuba wabifo bamwagale lwa mpaka ekisooka kya byonna nze njagala okukubuulira muganda wange tulabyeko vidiyo nyingi abaliko okwo nga bakaaba bali mu tisaati ze NRM ebyambalo bye NRM nga bakaaba nti yebalesi mabega tebafunye ku bifo ebyo wabula gwe wenna ali eyo nga tukubaganya omulamwa guno kuba RDC n'abamyuka baabwe gwe manya gy'emisolo egyo gy'olaba gigenda mu maaso n'abasuubuzi nga bagibabimika mu ggwanga Uganda bwe tutandika okubala abakozi ba gavumenti bonna tewaliiwo sente ziyinza basasula nga sente eziva mu yinula sente yinula zeekozesa oba sente ezisoloozebwa mu musolo zirina akawunti ya muntu kwezikolaki kwezigenda eggwanga Uganda twetaaga okusooka okudda mu kintu kimu fetwali tukabira Prime 7 nti okutukalakata kwetukalakase ng'oleeta n'omutabani naye atukalakate musooke musale ku baministers kitwandise cabinet ate ye akulaga agenda maaso nakukola ki ni likodi okuva bala disi we bajja mu ggwanga Uganda ekibba kyettaka we kyasinga okulinnya RDC Prime 7 baleeta aleeta abagenda okwongera kubukujjukujju mu kubba ettaka ku bannayuganda kubanga ensonga zonna ezikwatagana n'ettaka RDC yasooka oziyingiramu muganda wange nimbye RDC wa security si wa byattaka si wa lands naye gwe okimanye essaawa zino bw'oba oyogera ku nsonga z'ettaka RDC yasooka kuba tubirabyeko Kayunga ekyo kiva mu butamanya abantu bangi be bamusoosa abantu baba musoosa omulimu gwa RDC yabanga ayambako pulezidenti okwasaganya sekyuwite mu eyo ki mu eri eyo kati buli muntu yenna olw'okuba pulezidenti Museveni yazimba sekita embi n'ayagala okuggulawo ttaapu ayagala kusinkana pulezidenti yani yajjako abantu obuyinza gwe we wasomera n'abalala abatulaba bali myaka ataano okudda waggulu nga bakugamba nti LC5 agenda kujja ku ssomero lyammwe muli era ne mutimba LC5 okiwuya mugana wange olwo nkulaga lwaki buli muntu yenna gwe batuteketekale agenda wani wa RDC kubanga pulezidenti yamala okigunjawo nti omuntu yenna ayagala okubaako kyaggusa muline eggwanga alina kulaba pulezidenti yani malaya bw'abaako ekimusumbuye ayitaani naye nga baministers Prime 7 baayina baalonda kuliko ne batamanyi mannya nga baali mu wakwolwo towakana muganda wange ono minisita yavaayo n'agamba nti abakyala balekeraawo okukyalira ensiko omumanya erinnya lye bwe yayogera ekigambo ekyo Prime 7 yagamba oyo ngamba ti simanyi nga minisita wange bantu bangi Prime 7 baalonze mu nsobi mwana wa gundi oyo yannyamba n'ankuyegera egindi kati be ba RDC baana bangi babaddewo ku NRM kyokka ate ababadde ku NRM tebafunyemu NRM ng'abali ku opposition kyova olaba kisa kya Maria oba kisa kya Mukama yavaayo n'ayomba nnyo nga bawadde balamu oguki ogufu n'agamba nzondesewa mutabani wa President Museveni olw'okuba nti yatwala eggwanga lino mu maaso n'alagira
Lini guanga tebacha atesa. Tebacha alichita mu parliament. Balagira buchi. Bulagizi. Luachi. Nti. Tuwa kiliza fe. Bulichike na maso. Tuchuku vidachi. Ngaro. Muganda wange. Nge saa wazino. Wali wo. Abantu bena labie. Ngoruku udoruba tuwale wabo. Mwala guwabo moka. Bamaze mnyeze meka. Ena. Teba ina lugudo. Wanono mchalo na ya gamenti. Bagala bateke saluni mu parliament. Omuchalo yo java. Honorable Beatrice. Wali wawo rutindo. Lwa sana wo. Niya ni mkutesa bateke parliament. Parliament bajiteke mochi. Saluni. Hey. Basobolo kwe kuna kwa mudungi. Kupa parliament yeyo. Owenzi jebu tandikida. Kankome wawo. Kasa. Kasa. Angede wa mwami opote nzija. Ensonga tuli ku nsonga yaba assistant RDC bisatu bwedu neba RCC abagenze maso nokuba nti bawebwa agafo of which chenarabyeko by the way chenarabyeko mu parliament anarabye honorable Joel Ssenyonyi nga jjo kuchogerako je bakoze nga counter message emudizibwa nti mu budget ye kitufu eyayita je tutambuza abakulu bana abawe dreddu ebifo mu budget balimu simanyo becho mwakitegedde sente zawe myeze ebyo ejo simanyi nenga ku information entufu je nafunye bana abawele dwagafo mu budget je tuli mukumalako bade bakola ki batekebwa kansoko enzirewo okuwa ba assistant RDC bana agafe sawa zino kitegeeza ki point 1 nga nomu kubo abantu gwe bachya kyadde yo mukuru oli gwe nkunyonyoddeko kitegeeza ki era kitutwala I have no tolerance sirina bugumikiriza erimpisa mvundo oyo nana kuwadde nyonyo ne sekuna kuwala yonna erecho kyayongedde okubaako byekinsomesa nti tuddeyo wansi ku misingi gye tuwangalira fesechi nomu ebintu bingi na watu wade jyo tuogila kusonga ndaranyo ni wagenzo jeto roboti nga bichiri mwe mpisa ontegede yes sir oruwale tuogila kuchintu chidaranyo kusiza kuchiru wade tuogila wajyo nena chochiri mwichi mpisa so as a community expo ngo muntu owa community amanyiche chitegeza ntichino bwetu kigayalirira kitutwala wali kiri bwetu kigayalirira tukitwala wa kigenda wali kino bwetu kigayalirira kigenda wali tubadde tujja tulabula mirundi mingi tubadde tujja tulabula atugamba abantu nti kino kikyamu abasobodde ne batuvuma abasobodde ne bayomba abale bagamba tulina ne betukolera ne batugamba tusasulwa sente okugira bwetu ogira bwe biberawo atenga bali falinga example ntu fundoza katoniza kulabira ku gundi ku mukwano gwango ne gubaku ba masasi gundi muslimu jaja bigamba yogeranga byonna mu myaka ejitanyana na oya kuwele satu byonna bikoze echi byabiseko naye bo olaba ku bintu bye ba commenting nga ba commenting nga ku nsonge ezo nga azogera ko nga bawakana singa bawakana nga nokuvuma bavuma nga balina nobu nga balina ne evidence eraganti oyo tayogera nga ye wali wa mugambo okola ki okwogera awo sigera kulwawo yenna yenna vunanyizibwa remember this is an appointment ba appointment avunanyizibwa kukukenenula abantu abalondeddwa okubeke nenya kye kigambe kitu okubeke nenya tusaba president Museveni oyo musajja kisakya mukama omujje ku list eyo we need to protect the dignity of this country we cannot have somebody eyajja masoga camera on a national tv ne yeyambula nakunamira abantu no government kati mulonze muwadde kifo anywhere oba muwadde obuvunanyizibwa kubanga mwate mukola n'ensobi ne mubiyita ebifo bino si bifo gwe muntu yenna ali mu government ng'okola mu government toli mu kifo awo we wava obuzibu abantu balowooza babawadde bifo
abantu baba wabuvunanyizibwa bwa kutuukiriza. And this is where we have all these mistakes. Abasilamu ne bavayo, oh, tebatuwadde before. Oshegedde. Bweba kuwa kakitegeza bagenda tandika okuwa abantu abatatuukiridde kubanga balina okubalansinga booti. Tebatunuulira busobozi bwa muntu. Batunuulira ekifo. Batunuulira fenga totuwadde. Fenga tetunafuna. It is very okay busoga yono butafuna yadde omuntu. Bwe mumanga mu busoga temuli muntu. It is very okay Buganda obutafuna muntu. Kasatu kwa kasati mu Buganda temuli muntu. Na yo kukwata omuntu ne tumuwe ekifo. Eky'obuvunaanyizibwa because ebyo bifo bya buvunaanyizibwa si bya kulya. Bya buvunaanyizibwa obuli very sensitive. Ontegedde. Tetusobola kuddira muntu. Ne tukwata omuntu eyakunama. I hereby, with the authority that I have, I went to school as a community expert. If we want our country to grow, that guy must be revised. Batekewo omuntu omulala. Sijja genda mukubanga oba ekibadde kyetaagisa oba tekyetaagisa bingi ebiteetaagisa ba MP bitaano mu parliament ebyetaagisa twetaaga ba MP tugenda mu lukaaga ate nno tugenda mu lukaaga olw'ensonga okusinziira ku tenawudde wa local constituency bingi mu Uganda tebyetaagisa ne ba MP bali mu parliament nabo tebyetaagisa twetaaga MP omu mu northern Uganda, MP omu mu eastern Uganda, MP omu mu western Uganda, MP omu mu central. That is all we need. So the idea is very simple on this issue. Issue ya kisa kya mukama. Nze siri registrator. Sagala kutesa mu parliament. Nze usually sagala kumala budde. Sagala kutesa ku kintu kye sitasobola kukyusa. As a community enkunga abana Uganda mwena. Buli muna Uganda wali hashtag let us reverse this issue of omusajja yakunama gwe bayita kisa kya mukama kati ate yefudde gwe bafudde mbu assistant RDC ekyo mu kigane na dala bamulonze wawo bamgomba abegomba mu mugobe zakunamira buganda trap uneda ekyo kya buganda tshira mu kikuru gwanga tukolewe tu gwo kunamide yenna gwo kunamide yakunama tetusola kudira muntu ye yambula literally. Omanyi waliwo mu mateeka mulimu actions ezikolebwa. Senga omuntu akola, for example, you can kill somebody. Anyone of us can kill someone. Osobola kutta omuntu. Naye osobola kumutta ng'ogenderedde, osobola kumutta ng'opulaani enzigidde omwezi mulamba, osobola okutta mu butanwa. Obadde okyuka bw'oti n'ekisa, n'omunafu, oba omusse. Naye ne bwe mugenda mu kkooti. Ono eyabadde akyuka n'ekiso n'amutema wano tebamusalira musango gwe gumu neyamupulaningidde n'amugamba ngenda kutta nno n'omusinga mesijiamugamba nti ojja kufa tebafaanagana neyamukubya essasi limu tafaanagana neyamukubya amasasi 16 maakyazi eriyasooka teryamutta kitegeeza ki nti ono ayinza okuba akoze manslaughter naye ng'oli akoze killing. Konna kutta naye okutta kwa njawulo. Kakati omuntu akeera ku makya n'akwata empale n'asumulula omusipi n'ajjako empale nekka wansi ng'era tannajjukira nti nkunama n'ajjamu n'empale n'agituuza mu kamera n'anyeenya namu. Kabonera akalaga nti ono wampisa mbi nnyo. So we cannot have leaders abempisa mbi. Tusaba president with all due respect tukuwagidde banga dene bajajjaffe bakuwagira ate bakuwagira kuva mu nsiko. The best you can give us as grandchildren is delete kisa kya mukama from leadership. Delete him. Kale wewe kankomewe era mwena bakugira hashtag delete kisa kya mukama kanzije ekibuzo ekirala nga tukyali wano biki bye bagenderera nga banakuwa ekifo mu gavumenti obibuzo yakola mu gavumenti obuziza ekintu kyonna onalaba sikola mu gavumenti naye waliwo kituteebereza okuzinza kumulaba kera kumachovu mepresi Museveni.
omuvume omusibeko basobola okuwa ekifo nkuweyo webaali bawadde tugenda mumaaso nakanga obibamuwa yavuma Prime 7 ebigambo byetusobola kwogera ku muzindalo guno kuba ggwe bw'omala okulonda kyagulanyi sentamu ne balangirira Prime 7 oba balonda President 7 kuba yaba omukulembeze gwebakoze ki nakanga obibamuwa ekifo nga kiyita mu kuvuma mu Uganda kyekiri kye nagambye nti eggwanga nga tokyalina buganzi otandika okugaba ebifo noweya nga bw'olaalira bulaalizi n'ogamba nti gundi nkuwadde ekifo olw'ensonga nti onoonya w'oyinza okuddiramu obuganzi mu bantu nga tokola ki nga tolabawo tolabawo kati nze muganda wange njagala okkiriza ogaane kino okimanyi bulungi nnyo nti waliwo abantu abaatya okweyunga ku kisinde kya MK nga baminisita oba ne ba MP naye nga balowooza singa tweyunga ku kisinde kiri omukulu ayinza okukola ki okunyiiga kyokka bwe yabadde akola enkyukakyuka mu baminisita baminisita ababadde batikkiza ne MK be yasinze okunywereza mu bifo byabwe kyokka ate abo abadde mu NRM abali ne muzeeyi yennyini beyasudde okiwulira kikitw ekyo kitegeeza omukulembeze obuzannyo bwe bwazannya ffe tugamba nti bwakunoonya buganzi mbaki mu bantu okulonda kisa kya mukama lwakuba simanyi muganda wange agambye abakuŋŋunta nze bukyaŋambaawo naakawulirako abantu nga basatu Prime 7 baalonda bagende babeekanaanebabawandula eyasooka gwezajja kwerabira yali omugenzi Ssebaggala ekifo kye yali amuwadde kyali kyaku bakuyita obaku portfolio bakuyitanga bonoogamba nti omuntu akwenyakwenya tasobola kuddira muganda muwa kifo nga buliwo buli ministry ogigendamu kyova olaba oyo yagwa n'abalala manyiyo bameka era kisa kya mukama yemulonze ng'akimanyi kankuweyo akakulabirako kamu kakoza mutale omujjukira kakoza mutale we yava President Museveni abadde nga ayagala okuzzaawo kitatta tazzangawo muntu President Museveni beba abantu baayagala abo omuntu avaayo n'olaga violence kakati kakati nze nina ensonga lwaki sagala kugendayo eyo lwa nsonga bbiri esooka sagala nnyo kwogera ku kintu kyesasoba kukyusa nze ontegedde nze njagala nnyo ebintu bye tulinako amaanyi ontegedde ffe ontegedde nga sikirinako seetaaga kusooka kulaba pulezidenti seetaaga kusooka kulaba ani nga nze kirinako amaanyi naye ate nga kirina contribution otegedde mwe abantu b'eggomba mugaane kisa kya mukama oli mutuufu mumugaane otegedde mumugaane kanisa abakulembeze b'eddiini muwandiike ebbaluwa mujje wa pulezidenti abakulembeze ab'ennono abali egomba muwandiike ebbaluwa egende wa Museveni n'abantu sekinnoomu mumugaane simple refuse that man as simple as that temwekalakasa temuyomba na muntu but simple mumugaane amadiini gamugaane offisi zimugaane abakola naye mumugaane otegede bulungi nnyo ekyo mukisobola tekyetaaga President Museveni tekyetaaga Bobi Wine tekyetaaga anybody kyetaaga mmwe nze kikyengezaako okukola bulijjo I want to empower people at a personal level this is what we stand for Zinga Yafe nti mumaanyi gaffe ono omusajja avudde gy'avudde ali wano asomesa ggwanga ontegedde aniamuwaddebabwen amuwadde transport otegedde oba alina wagenda omujja nze gyenvudde ekitongole kyange kyekipande transport gwe bino byokola ani akuwa ssente ani akusasula ffe tuli bannakyewa exactly kakati until we go back to this ffe ebyalo byaffe gye twawangalira ffe gye twakulira ensisi zaffe twazeegogoleranga abacheyamani twakeranga ku makya netugamba nti gundi yeesimbyewo anti ani bbaala tajja kutetu abakulu b'ekyalo ne bajja ne bagamba nti ssebo totwesimbako totumanyiira sokotereza amaka okuba omukazi okuba mukazi tebakukkiriza kugenda ku baloti tebakukkiriza kugenda ku baloti otya
kubanga bobe nyine abantu batulanga ne bagamba ntindoza kundi abantu fuga abantu kubali mwensa ne bamuyita no muyita ragamba banange ngasagara ya muti sobugu kunanyizibwa ngasina sente za bipande tujja biku iba nangasina gundi ha suti sirina esuti sirina mwami gundi tewe takutomwenkana chitufu ogenda kwambala ikoti ya Unchegede. Obo bwe bukulembeze obukulembeze bwajjanga nga buva ku buvunaanyizibwa bwo ng'omuntu. Unchegede. Tetusobola kubala mukulembeze kati agenda kutuuzaani aba nnyonnyoleki. Ante ajapaga. Ntibo mwe mama musanzo obuzibu mukurame. So the idea is very simple. We are not here to waste time, to waste our money. Chisasha mukama must be rejected. Everywhere. Parliament. Bwebanga yari yetu yambieko. Yetu yambie kuchino. Kubanga yari yetu yambie. Omanyi. Andi ainzo baya. Ainzo baya kuna manenga ina ebieta. President Museveni muraba. Ah. Gwembulia qualifications za chisa chamu kama. Kunonye za abantu wama sovulo kubiko lebyo. Webali. People. What are you talking about? Echo kubili. Ebyo bugenda mu parliament kimwagala bitesa kuba parliamentarian mutesa ku bintu bye mutasobola ndadamwe kenyine mukimaite mukola ki temisobola temubisobola kubanga amazima wegali egwanga ngali Uganda litambulira ku masiga aga asatu omuli state house which is the executive okudira ko legislature cha parliament which is a parliament gwe unja kukubana buku judiciary edako ne kuni inese bayo ate obinkoze sanyo bese biteka mu order kakati anti njala bibu abantu mu order babitege yesewo kakati mwe mwakole ensobi abaleta era kino nkigambo ono abaleta mu seven okigamba nkigamba gwe Zemiaka jedi muna leza musafi. Mwulini za anti gwe, chino nchigamba, gwe neba nna bafana nanga gwa bambala buwe batio. Chino nchigamba gwe nchilabula gwe. Musafi ni abamu leta bajaja bafi. Jaja wange yaliko kubali ta musafi. Kiri yali? Abali ta musafi. So, erache mwunenya, che yafa mwunenya, ya chikiriza, ya kiriza, ya geno kufango musanga kukiriza. Ensobije bakola. Bejja ko buvunaanyizibwa bwe bali baleeta Museveni. Baleetanga bagamba nti gwe kasoo tuddiza Kabaka. Ebisigadde? Ontegedde? Kakati, President n'asinkinga mu buli kintu. Nabe yakananga bagamba bannange, lwaki temujja ne tuteesa tya Museveni? Ebyo bibyo kati. Ffe kasoo twebaka otulo olutalo olumaze, oluwangudde, ebyo simanyi byani registre kya biki, ebyo bidiringa nabyo. Ngatula nebeyatula nabo nga batula wansi nga londo obukiiko bwe nga bakola constitution ngekolebwa mu nkola ngebulokinga era kyobola tuli mu kulwana nayo kugikyusa ebulokinga obote okudda ontegedde nolwekyo emyaka nkaga mu gundi obote ali nemeka atano mu etano kasete kayizo okudda todda Neba mukiika kati tugera kola tucha omusajja yatufuga nnyo yo kati tugera ebisanja bibiri already tebyafuga tebyagwayo tadda kumbe tebamanyi nabe kigera bakola ki kati eventually bando batata baffe bajjajja baffe bali eno bali mu mwanyi zaabwe kubanga yali ne mwanyi nze tata wange nakugamba nakulanga tukuba sama nenga tuzi kubira ku mwanyi kitofu ensawo ze mwanyi kutia nga ko tukubira sama bwetuti nenga zikomangeri nga tatazi nezabanga zitata nga zija nezitika nezigenda nezigenda I don't know how much money that was but check it people were rich people had food people had money people had coffee people had kayinja wawe bali na matoke so there was no reason whatsoever olio kutegera ekigenda maso mukulembeze kakati ebyo bwe byabaawo mu olw'obunafu bwabajjajja baffe bwe bibaawo President Museveni ye jukira yali exposed ekimala ate kati ng'amaze otulaba obuyinza ngeje buwooma ye n'akola ki n'aguma bwaguma ebintu byonna kandi bitandika kuba mubitabo byakuyi gwe olwaleero kirabe legislature which is the parliament President Museveni gwayagala. Gwakola ki?
Gwawa. Gwaisawo. Neda ye. Ya alinege jachikora. Tosobola kubera gundi. Tosobola kubera gundi mu legislature cheno parliament. Mu parliament. Tosobola kubera speaker wa parliament. Nga president ali happy now. Echo chimu. Echo kubiri. Tosobola. Gundi ya mulonda. Gundi ani babu chani chief justice ya mwerondera wechekede na wali waguru yaliwo kitegeza aki kitegeza nti government yonna ya ekikola government ya china ko buyinza simu 7 ya china ko buyinza constitution ya wabula ajiri buli president abali nyao ya china ko buki obuyinza kakati awe wali obuki obuzimu bwabi no byonna bye tuli mukwogera ko nti nebo banga gweitani nebo bawe nebo janga gwe nga oyambala zine engoye myufu emirundi munana ekizibu ekizibu oyo na ino kuvawa ino tugende match bagende banywerere ebiyende tugende match tugende match cyangwa kugamba nti ekizibu cyabyo obanga nti tulina this kind of system system efana na bweti nebo banga gwe nga gwe nebwe banze nebo abono kubanga nze nganze ndi wali waguru nganze ndi wali chief justice sasa kulonda atanjagala mara kaka santi anjagala wanoze influencing ekiita wano so the idea is very simple the system is bad ate system ya creating ibwa na ye bani abaji creating chenda bulabano nti bano mbalabula ki nakugamba ne nkulabula nti Bobby Wine musajja mukulembeze mu principal Kyagulanyi center Betubanga tulina twagala okukyusa kye tulabye ku Museveni. Betuyigidde ku Museveni. Tulina okuteekateeka omukulembeze waffajja ng'ali beta. Ontegedde. Betunaleeta Bobby Wine mu kifaananyi kye kimu ne Museveni bwe yajja nga iza yanga man. Tuyiseewo obusungu nti lwakuba twakyawanya obote, twakyawanya amini, twagala kukomyawo bwakabaka, twagala kukola ki, Museveni jangu. Tugenda creating another Museveni agenda okututa menyate so ekyamagezi kiri kimu omuntu omugezi ayigira ku nsobi ze tuyige tutegere nti kati twakola ensobi bajjajja fe bakola ensobi fe tugenda zivaamu tutya tuzivemu mu ngeri emu babiri tuteketeko omukulembeze ajja nga tetumuwana muwane naye nga tumusapootinga era asobola ontegedde bulungi nnyo nga tumusapootinga abantu abambalanga gwe abamu Bobaloza nti bino byonna si bikulu fe twagala kimu ntebe jaombo 7 leta Bobby kochegede bache batunulide na ye waliwe bisinga kwecho kubanga nga tumaze leta Bobby waffe what next fe ngaba na Uganda nze nganze manyi nti omulimu gw'omu na Uganda ogusokerwako kuwagira government oba yagalo bato yagala government oyina okujiwagira kubanga government tebera mu si kibiina Era NRM si tufuga. NRM yeri mukulembeze. Naye mu government mwenyine. Mulimu n'abatali ba NRM manji. Banji. Naye beba tukulembera. Kitegeeza tulina okudda yo ku ground level. Eno gye tutandikira. Kakati ffe tukeza kisa kya Mukama. Nga Museveni amutuwadde. Ne tumukkiriza. Kabonera akalaga. We are useless. Fe tutakoze mulimu gwaffe ffe abantu nze naabwe ffe Museveni mumuleke ali mu nsi ndala ebizibu ebirala nnyo tebifaanana na bibyo tebifaanana na byaffe ffenna tebifaanana kakati ekikulu kyaffe ffe gw'otuleetedde gwe mutwala akole mu State House President Museveni kwata kisa kya Mukama hagende mu State House temuli bifo obere naye bwanyiga n'akunama bwanyiga n'akunama hakunamire gwe lwaki akunamire ama so that's for me that's my submission on that guy abantu begomba mwe nabatumide konyo abantu begomba echachi ze gomba buli chachi buli mizikiti buli chi buli sabo buli chi buli wakungani ya abantu buli stage ya boda yakunama Adeyo agenda kuri mu State House. Nga tukomyeo saidini. Uganda bobango tunulide. Kubanka kacha tuina ababaka banji nnyo. Bobango gerageranyiza n'ensezi twetolodde. Atenga nkulu zikuze tusinga.
tuina waka banji ne landscape gomu yoga mu East Africa gomanyi Tanzania obunene Tanzania nene nnyo gomanyi Kenya era abagundi ba aha ne chembuza fe tuina bizibu binji nye byeta agoteseza ekitufu muganda wangono yoza chivuzi zaraje ebizibu byeta agoteseza si ensonga enkulu nze netololera ku kintu kitya kimu era tujalwana gana nacho mpaka lono okitegeera olunaku nzinagamba muzeyi wange ali myaka nkaaga okudda waggulu ne mama wange gyali mulungi awo amina nirala wange gyali ne nabagamba buli muntu ali myaka nkaaga okudda waggulu yetaaga kufa nina ensonga yange uliriza nina ensonga yange olunaku President Museveni yabalimbanga mukakadde bakuwa kasanvu ne muzinga emikono emabega bwe unaku lwali mwino okulabuka nti guno tulese musota akakadde kabera ko zero zimeka kaba ko zero mukaga tata akasambuka ko zero meka ziba satu yabba sente meka President Museveni yabba muna Uganda sente meka awo kaburi muntu yenna eyali mu myaka egiwanyisa sente President Museveni mukuwanyisa sente. Yete ne basimba mirandira. Ne baradisi tabaliwo. Yete nenyweza. Awo kanga yakajja. Yakafuga emyaka nga ebiri. Kugumu kitundu. Abana Uganda ebali balina okugambira. Nti nedda. You see, nzikiriziganya nawe ku kintu kitonotono. Which I njagala tu emphasizing n'ensonga eri ya change singo kwa omanyi lwaki saala kuyingira mu bintu ebyo economics oyo economics mugazi ontegedde olwaleero nsobola okusomesayo kantu katono nnyo kati wano wetuli wali ogenzeko e Nairobi Kenya wano nakoma ku boda wano Malaba wali awo ekyemisana nga kiri awo lwakaakaawo nonanga tuwalira mu Uganda nga saasala wabula Malaba awo naliwo nga tugenze ku kampeini edda kati senga wasala economics are very funny. Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Rwanda, Burundi, ziri wano. East African Community, Congo. Njaku example, zansi bili, Kenya na Rwanda. Kubanga ezo mu East Africa. Zasumuka muko mu ngeri ya services bikiwe bicho Tanzania ze na ye ngeza ko echo nkulaga economics lwachi sagara gena mu economics nti economics aline bintu aina facets nyingi oba ina obungodira babaita obungodira buchi bunji oruso obutatu yamba fe bamama abafe abatu yamba bamamba abafe abali etirinyi abali wow yonaje bawangalira economics wa East Africa ali very funny nti bobo yakala for example go yakala erita kangereze ku chingereze ku mafuta economics ali very funny kati atenga oru stress tube tugwa mu mbera nga tulina okumwogerako naye nga ate orusi munene nnyo okutusikola ki okutusinga nze nkubuulira ku about economics nti bade kugwamekia mafuta. Kya mafuta. Nti waliwo mafuta wegabereranga amafuta gaffe gava Kenya okujja wano. Wayo gabereranga gabei nye Kenya okusinga wa. Era abantu ne bekalakase Kenya nga bagamba amafuta gabera kati yange Uganda lita ebisebe ndo zali mu 10 nyamu something. Naye nga ate beri sente bozichusa ze bagula amafuta nga sibera mu sente meka nusu mbaka kago batano. That was what was happening. Olwalero nkulaga nti bogende Kenya okulya emmere. Emmere yabwe yemu ne yaffe. Ugali, sukuma, rice, beans, meat, matoke if it so happens. Emmere yemu so wange tebyawuka. Bali na gizeri wabwe, mijanjalo ne gundi babigase wamu. Bwotuuka yo okulya emmere yabwe. Emmere ya village wano mu Uganda. Bobo lide nyama, kulike toke, kulikochi. Olina average, obera mu average ya shilingi semuchi. Mutwalo.
ogama tikali ndide mmere nga yakakaga ku 5 eh olide nyama wanu mu central olide nyama 5 kakaga 5 kakaga olie nyama kulike chinyeba kulike toke kulike lumonde kulike chi normal food nogule ako kasoda kaluchi kalukumi chitegeza anti bobera ne nkumizo bobera ne nkumi nenusu zo kakaga obaka 7 Obaka nana for that. HM sano bochi maze. Yes, sir. Nwase kaza kone bili. Za takise. Kuzaye wa. E namu ngona. Ngofo mukuto. Mm. No lile yeche gula. E Nairobi, Kenya. Bobo no liye mmeri. Mm. The same food. Mm. Onzo kujiku watila kunusu. Nga. Bitano. Kurusamvu. Uru Kenya. Ee. Ha. Muzawa nuzemeka angalu. Muru samba. Ee. Uru kumi. Soda. Soda wabari mwevi. Kubo uru kumi nulimwe satu kanana. Ee. Aha. Uru kumi nulimwe satu kanana. Soda alimu bibiri. Bibiri ya tano. Ah. Ndoza. Ya. Bibiri. Banga. Ee. You said ziba nyingi. That's what I'm trying to say. Ntichite geza. Ntiosora ukulia. Emere ya muji olide Kampala. Osora kujiri ile Kenya. Usiringisi nga gumuchitu abantu bo yingira ebiri oba mwebiri nga lunana ku rusambo lyeche misana ekirungi sebo ba mitwali ebi aha onteke nkulaga economics bwatambula kati ezo centers obolide eri onteke de kati centers obozilide gwembulira mitwalo je ebiri wano Obera mu sente mwe. Wala mitwale ebiri jiri emmere nakubbi. Ontegedde bulungi ne transport. Kati nacho gamba. Kakati gamba nti gwe mitwale ebiri. Kubanze wendi emmere ebijanjalo bya nusu kakaga. Bomugamba mpe ebijanjalo mu nyama gumu bbiri. Kakati kuba boli denga mu nyama. Bomugamba nyo kufumba. Ne mbuga na mutinga. Mpe nyama mbiri janjalo. Never. Kati o wakanyono chagama ndio msaja ya janga kakadeba kuwa mukasa. Ejo sichi wakanya. Na ye nkubulira ndio oluse mbere ebera wo. E calling for action. Ate action unubuzi bera drastic nyo. Neziletera abantu obuchi obuzibu. Nkugame ndio obugayavu bwaffenga abantu. Bwebwalete bizibu byetulina. Che tulina okukola. Sagala tukireke wanonga tuchogede. Umba umba ke chara DC. Twagala chitereza. Twagala chitereza. Tugende ku nswanga ejo sembayo. Can we solve these problems? Ontegede. Can we solve these problems? Ze tusobola kwata ko tuzikwateko. Tuleme kudawo mukulabisa. Ochegede. Mukulabisa obuchi obulabisa. Ndi nawe. Soko lide mukatondo ku nsonga. Ndi nawe. Sinda mukatondo. Amazinga. Ndi mukatondo male okugamba Uganda wange. Economy oba mbyabadde nnyonyo bene bennambi ulide. Nize tampadde chemba denja gala ku ulide. Nze muganda ekintu kimu. Ekiti wi nacho kibi njagala nacho kitereze. Saagala kugamba bantu bintu be baagala ku ulide. Leka mara ya. Omulamwa. Ewama mara yo mara yo. Tugenda tumuzza. Tugende maso. Ensima jemba dengu simie. Singa tudira omuti ogwe mwezi ogumu ne tuguteekawo. Neguweze miyeze mie tugamba oli gukule yo. Nerudira omuti ogumaze emyaka 5 ne tugamba omuntu gukule yo. Guru omuti gwetagisa guleda. Era kuliyo kumaze miyake. Mbadde nkulaga kuchibuzo muganda wange chambuziza nti abaka ba parliament. Uganda ino obuzibu na ababaka bonna bonna nti twetaga ebiteso yabaka ebitano mu nkaga. Chemba dengeda continent da. Wabula mbadde nkusimira omusingi. Kubato sobola tema mutine kugwanga tegwina mpanyi. Obuzibu bonna bobo yakalo chitegera chino kanchogere nga tudde mu kamera. Nsewo. Bwobango oli muntu ngova wano ddala mu Buganda awantu awasinga okuva obuzibu bwava wano mu Buganda lwa nsonga mmeka bidi bwe bagamba abantu bakyuse ssente genda okibuuza omuntu yenna kuba gwe nange twali bato kubanze nazali bakyina mu mukaga mu Museveni awamba abantu b'eggulu
abantu beno mwachori eyo abantu beno babeba chikuna abo ndabonna bagama president Museveni tukuwa kakadde otuwa kakadde gendo chibuze bamale myeze juwero mukaga ngabuba begu gunga bachako za sente zabo ngabazigani de gwendo nonyereze olutalo koni lwatandika mwaka cheruwe lwatandika mwaka cheguru lwachi singa fenna twawuliriza bannaffe ne mukolera wa mukole abali eguru ne baga ngedobozi bali bogeze litya ndimu ne tugama nti ekitufu akakadde tuweka chi kakadde owulira wabula twali ne sanyu olwa muganda wa ngondo lyeyogeddeko linda mukatono linda mukatono malayo leka malayo leka malayo katono leka malayo muganda wa ngondo aine sanyu we yali mpereddeko twafuna ekizibu kimu fo twali tulide chintu echo kuza bwachi bwaka bwaka erono yachikonyeko obuzibu wonawe buva lwachi fere twafayo ne batwale byafenga fa tuli masanyu twaine ekintu ekitya chimu mwemwali mwagala bwaka bwaka bwakoze eti bwakome eranzo omuntu omwe yavayo ne ngamba abana Uganda twela bila mangu kano kaulire bulungi tubadde mu mbeera eno gye tulimu ya struggle ngaba kuwata abana ba Buganda ne basamunda ne batemu akengado bakola batya naye Buganda yavayo nyonge yogera nti abaganda bakwatiddwa bubi era battibwa njagala omuntu ase video emu nga waliwo omuganda oba mukulu wa kika ayogera babu zange ebibuzo bibiri eggulu oyagala kufanga oseka obanga onyize ng'anyize bamutunga kikwanso we olafutwagamba tebitukwatako ebyo kyova olaba essaawa zino omusuubuzi yeekalakaasa wa boda avuga essaawa zino obudde kyagudde ku mazzi gobadde onywa g'ebitaano gegenda vaawo singa tumanya nti ekigudde eggulu omusolo gujja kisoboka okudda ebuganda okyo muganda wange yono kyeyogedde wetwasuulira ennanga Badeje bafa basule ki enanga byonna byonna tubizingira mu kifo kimuze nga mmaliriza togera kunziza kazindalo Uganda tetulina we twetaagira Uganda tetulina we twetaagira babaka abo President Museveni akola atya okutunafuya akola ekintu kino kankikubireko nze gye nkolera emirimu gyange bwensu nina ebintu byensubula nemitwale kasokoso kasokoso limu wakiso kasokoso aweza abantu emitwalo mukaaga nete wali oluguudo luliyo nga lutegerekeka waliwo ku kkubo ly'embalala oba mu disitulikiti eziri mu mbalala abantu nga tewaberawo mitwalo emeka eyo nga disitulikiti era ng'enguudo za kolansi ye yalaba ng'okwekuumira mu buyinza kuwanika miki etteeka ku bisanja liveeko nti liveeko kuwanika mikono ye n'atandika okukutula kyakola ki fwe bwaba akutula tetufaayo bwe babadde bateekawo lyetteeka bwe bateekawo bahala DC twongereko tewali gwe beebuuzaako President Museveni ne mutabani we ne mukazi we ne mukodomi we n'emikwano gye batulanga baba ki kutula ekyo maliriza nvaayo maliriza nti bwe tunaasigala nga bakigwa kuwa kwa kutte kamera oyo nze atudde wano tekinkwatako enjuki neeruma akutte kamera nze ne ŋŋamba aa tebinkwata bwe mba kwoli edda kwani so bwe bajje kwoli obulwadde neegera busigaani singa eba etambuza obulwadde tulina okukola ekintu kimu kukwatira wamu muganda wange ono byayogedde byonna biki bituufu obunafu bwaffe bwe twakola bazadde baffe bwe batukolera bwe tuli mu kusasulira oluyimba lwe tuwulira mbu adamu be bali akukibala tufa kati bazadde baffe ensobi ze baakola ze tuli mu kukola ki okusasula nze nkugamba ekigambo kino twetaaga ababaka nga muganda wange ono bweyogedde buli region twetaaga omubaka maliriza era nfundikira nga ŋŋamba batulaba nti twetaaga ababaka 56 kubaka tugenda mu 7 tugenda mu 6 tuli mbitaano RDC talina kiyeetaagisiza ku nsi eyina emirembe ate n'oli ku RDC tulina n'assistant kati gwabo nabo namba zingiddaawo nkusigala nze kugamba ekintu kimu President Museveni ng'okyayinayo lino ebbanga ly'otukalakata nga tulina bakudda mu kalulu kaddako nkugamba ekintu kimu ne bw'onodda mu bantu ng'omukwano omugule teguwangaala maliriza ensonga tugende ku nsonga esembayo nze njagala kukkiriza nti ffenna tulina ekizibu obudde buno kyakuba nti tulina pulezidenti awangadde ebbanga eddene ku ki ku ntebe kati buli omu areactinga bubwe okyegedde buli muntu omanyi enkuba bwetonnya ku kyalo buli muntu areactinga bubwe
waliwo eyeggalira ajirinde waliwo ajizanyiramu waliwo ajizanyiramu ngabadde ajirinde waliwo atabula ettaka waliwo atabula ettaka ngalina bulooka waliwo enkuba ngeze waliwo eyeraliikirira nti ha agenda kutonya akwata ebikuntabe n'abiteekate mukaveera eyo omusajja watusizaawo eyo yembeera yo neva ku mukulembeze So, you never know your moon to. Oh, Kurembe, come on, you become So, and Kuba Wang is it? Buryoma reacting our gratitude, but reacting. A danziba no Sivanenia Chivacola Chirungi. Okusin Zirakubo, ne ideology, Jivacolachi, Jivata and Buza. Ah, President Seven, a local one to Kurembe de Banga Dene. Nze Sicha Mubara. Era Simunina Kobuzibu. Lwansonga B. Ensonga esooka sina nnyo kyenyinza kumukyusaako kuba musajja mukulu takyabuulirirwa. Sikyasobola kugenda ne mubuulirira, sikyasobola mubaako kye mugamba. Naye mmanyi nti waliwo nze bye nnina obusobozi mu byo. Okitegedde? Bye nninamu obusobozi bye njagala okukonsentrating kuba saagala kumala budde nga ndabula Museveni nga ne bwe namulabula nga tasobola okumpa obudde okumukola ki okumpuliriza naye ate gwe mpangala naye ku kyalo nsobola okuba nga nsobola okukola ki okuwabula naye nkugamba munnange kino ekyalo kyaffe mukitegedde ebinnya biri kesisi etegenda bikola ki bifaako tutereze awo wennyini katono nnyo mubuukiramu katono etteeka ligamba tosobola tokkirizibwa wadde okukwata wirubaalu y'ettaka kweko y'ensobi pulezidenti gye yakola ki gye yateekawo bulungi bwansi n'amudibya systems zino zonna ziva ku nsinga egenda ekola ki egenda ekula waliwo ebintu era Museveni si yakulaakulanya ensi kati Uganda ekula kubanga ye ekula ate ogenda gikolera ki kankubuulire ensi tosobola gistopinga kula naye osobola okudisorganizinga n'ogirwisa naye yo emyaka luli tusinza myaka nkaaga nga tukiyingira nkaaga mu mwenda kati omwaka ogujja tugenda kubeera mu nkaaga mu emeka ensi ekula ogirabira ku kintu ekula ku myaka anti wuliriza omuntu yenna akula amulabira ku ebyo byakola si myaka gyoyina wuliriza ekyo nkikkiriza nkugambye okula si kigambo tekitegeeza kintu kimu kitegeeza ebintu bingi ontegedde bulungi nnyo okula kwa Uganda waliwo areas ezifudde ezaagayalirirwa ate nga tezaagayalirwa Museveni yekka abantu abalala ki bangi including one person per person waliwo areas ezikuze ki ezifudde naye byonna tulina kuddayo ku ki ku ground zero tugambe nti omuntu bw'abanga tasaanidde tetumwetaaga tutandike n'ekyeggomba ekyeggomba tutandike n'ekyo bafutu soja mwena abeggomba kunga abafutu soja abeggomba sina bagomba bokka nabo tusobola okutambula n'abeggomba uliriza omanyi nze nakugambye ekintu omanyi tulina okukkiriza waliwo ebintu byetulina okukkiriza nannyini mufu yakwata ewawunya gwe senga okwata ekkubo n'ogenda eggomba ng'abeggomba tebakkiriza bajja kutuka webagambe bano batuleetedde fujjo eno olwaleero besigye luli nalaba ng'asekerera abaki yali asekerera abagundi abasuubuzi ffe bwetwali tukula nze tiyagasa yasokera ddala amaanyi ga politics gagasokera nagala kuba besigye besigye era ze namuwagira nnyo besigye naye besigye twavanga mu kibuga nga gundi nga tiyagasa atutta n'otuuka ene Makerere waggulu n'akulabye nga waliwo ekisajja ekiri awo ekikutte tishati za kizitunda oba kyakitunda ngatto okitegeera nti until we get to one level okitegedde temulina kukkiriziganya mwenna tulina okusooka kutuuka ku level nti ekikwata ku wa red nange owa yero kinkwatako naawe owa green kikwatako naawe owaki kikwatako ffenna nga tuli ku level ekyo obalaba nze nagaana oyingira ebibiina nze njagala kuwagira gavumenti
nakuwagira kulaba nti gwo muntu otegera obuvunanyizibwa abo at a personal level kakati mbadde nkulaga nti kino kintu kyegomba esobola kubera trap no nokunga abaana ne bagenda egomba tukula kujja kisa kya mukama bona ne baba yola ne baba kuberuzira amateeka ga Uganda ono namulabula dda ne mugamba nti amateeka tugalina wabula simazibe galaba naye galaba kwe gaagala okulaba galaba kwe gaagala okulaba gasobola kujjabe gati ne gasikulabye negasobola kujjabe ne gaba tukulabye era ne gakwata kati the idea is very simple kanyamunyu tagamulaba kajubi gamulaba oshekedde the idea is this amateeka buli ensi lwetuuka ku level efaanana bweti amateeka gatandika okubeera nga tegakyakola wabulanga gakozesebwa kyekituufu ontegedde kale so kati ebyo tulina okustopinga naye tugenda bistopinga tutya gwe saagala okunge bantu balala genda gomba njagala ogamba abegomba bakole ekyo kyennyini bagobeyo oyo naffe tujja goba waffe eno atalina mpisa naye tufe tetusobola kubeera n'abantu tebasobola kulondera muntu eyakunama naweokunamira bantumukyaki nokubekasasiro kati kyaki zegomba zikolaki kuba nandibadde nalabye edda ebipande nga bigamba nedda nowulireko n'omusirikale wano wa polisi gwe bakyuse erinnya nkubeera kyakiyendamirembe omulango kyakiyendamirembe omulango nze gye nsabira nti kyaki yaffe eyendamirembe owekitiibwa mukulu Kazimba Mugalu tuyambe omuntu gwe balonze kisa kya mukama okugenda okukiikirira abantu egomba ajagenda mu kyaki zaffe yayonoona yayononeka nyo ate teyetonda obudde butuweddeko kozesa eddakiika bbiri osiibule nonajja kozesa bbiri asiibule obubaka bwe obusembayo obubaka bwange obusembayo njagala obbagamba sigenda kulekeraawo bagamba nti ekizibu kya ggwanga Uganda ng'omwami ono bwe yabadde atunyonyola yagambye konstitution yakolwanga ewa obuyinza omuntu atya okutegeerera abantu obukadde ataano ekizibu kyonna nga tetufungiziza kwatira wamu kujjako mukulembeza alowooza nti buli kimu yakimanyi kumajja buli omu asituke nga tayina kintu kyonna kyakutte kissa agambe nti ekituufu ng'emulago teri abakansa bafa njagala sisita ali ku kamera mukyala naye njagala omukyala oyo ayiteko eri abaana abayidde omuliro gye bali ekiruddu buli ddakiika nkusengeza kubayidde muliro kano kampeyo eddakiika emuobudde bubwo omukyala oyo ajja ayiteko ekiruddu mubayidde omuliro gye bali buli ddakiika 10 wabayo gwe bafulumya singa omwana wajja omuliro waliwo okujja kuno omukono naye waliwo okujja omuliro okuli sirias nga sepeti yobujja omwana enene omukozi eki bwe bakutwala ekiruddu ecupa gye balina okkuba omwana wo okusevinga obulamu bwe ya 70 mu egyo wetaaga ecupa 10 njagala nkubuulire nze mukwano gwange yakirimu naye singa tegyali mikwano gy'abazungu bakanikira emmotoka ye tekiyitako naye nga abazadde b'abaana abayokyeddwa omu tebakwata abasawo ebigere balaba ogenda okukola kwoli naye omusawo nagamba kana akacupa keketagisa wabula njagala okukutegeeza bwe omusajja oyo yamala osavaivinga omwana era abayina nga bokiwulira nti abayina omwana omujjako kuba sikini eyo jaba omwana nga maze okujja ne bwawona ennyama eno ejja omukono gulunyiza otutuuka ekisira nga tegukyasobola kukola ki omuntu wala obutwazi omulo luno olusolaba balugjako omwana ne basaba miliyoni 10 omujjako sikini yonna omwana yali wa myaka egyo wabula omusajja alina abayitale omusajja oyo akolera wa faaza John omugenzi yalina mikwano gye be bamuyamba okuva mu kirwa naye bwoba oyagala otutegeera obulumi nti edi yesobola okugjawo bino byonna buli awali eddwaliro waliwo kiriniki bw'ogenda mu kiriniki oli agamba lindagala lyoleso wano nagande genda wali lino nze siryekakasa singa telikola tongamba
nakutumye wali lwaki aina percentage akusongera nti genda wali aina percentage ama yongera muwendo bwavawo bwada ne bamwakache ekijjawe ebyo byonna mukulembeze nze njaka ngamba ekigambo kino ngandi wano President Museveni nebo gamba tufu gampaka lori fa kuba wali abageresa mbunze Museveni stesa nayo kuba akadie gwane government Museveni agenda fancha Museveni asobola okutuvuga emyaka emirala abiri wabula kola ekintu kino fuka dictator alabibwako vamu wa dictator bwokuwekweka gamba bemu pimba sazeko bara disimba sazeko okolera abantu tekawo amakuba amalungi ebyenjigiriza nebya kino byobulamu fotukulembere mpaka lori kola chi lori fa nkusi mbasibula ngamba gamba twetage ekintu kimu kuogeza lulimi lumu ekikudde ku musubuzi ekikudde ku malaya ekikudde ku avuga boda ekikudde ku mutembeyi kiba kigudde ne kunze waliwo ka video yakatambula oba wakalabye akomukyala eyabadde akaba amaziga ng'abasajja abazzukulu niyo mani lwaki babimundiza olw'embeera y'essimu eyalabikiddwako namulabye fenna tutandike kukola ekyo bw'osanga nga munno bamutulugunya tutika obutesi tutunula butunuzi bwoti gye essimu essimu President waffe yatugamba kyekyokulwanyisa ekikola ki. Fene tuli wano kuvuluga President Museveni. Tuli wano kumugambe. Ekodi amalirize nawe. Biyali ayina okukola. Mukama wange edakiika bbiri ziweddeyo. Naye atumira nnyo abantu be Luzira. Mukama atumira ku bantu bange. Atumira nnyo abantu be Luzira. Luzira Paris. Nakawa division. Bana muganda wange. Awayoza jona. Kakubane kubantu bange. Ako oli mugenyi. Akade kakozi. Ntumira nnyo abantu be Luzira. Sebonze. Omusajja gola bawa. Nina wensangibwa. Nina wensangibwa. Amanya gange. Eseo. Abade tagawulidde luliza Senoga Richard. Nedira fumba kabiro chikere. Eseo. Nsangibwa Luzira Parish nakawa division. Eseo. Nansula mu Central Zone. Njagala batageeza ekintu kino. Gwe wensulireyo gwa naggamba. Olaba ffe tukaba bwetu tikati abaana baffe. Tukwatire wamu. Tusobola okulaba President Museveni tewali akulwanyisa. Tufuge mpaka lw'olifa. Naye nga otuwadde service. Bye byange. Kale amukulu Senoga omusajja okuba ali mu National Unity Platform. Sibula mudakiika emu tugeati obeera wa bannanga batulaba mwenna njagala okubasiibulako nga mukama wange bwansabye nti mbasiibule busiibuzi mudakiika emu okusookera ddala mu ngeri enjawulo gyakwebaza mwami Richard kubanga mwami Richard ono wanjawulo mubafutu soldiers ekyo nakigamba dda nti twetaaga this attitude. Yes sir. Wachegedde. Etuula ne tuteesa. Wachegedde. Nze mpagira government. Si wagire n'alema. Naye mpagira government. Nze omulimu gwa. Ogulali musango kusaidiyo. Omulimu gwa gwa kuwagira government. Kulwana kulaba ti government njiwagira because I'm government. Wachegedde. Yes, but twasoba tugamba. Ngochali kweli nono. Anti nono. Muleka muleka time takuyingiriza yogera. Eyo nono enono entufu. Tulina okuddayo nkugambe nti nze kyange kyensabirira era kyennwanyisa abantu bategeere. Tulina okuddayo ku ki? Bw'abadde asiibula ayogedde ku malwaliro n'ebigenderako. Okyegedde, mulimu abantu abajja omuliro, mulimu abantu abafuna ebizibu eby'enjawulo bwe bityo. Naye bw'oddayo n'otandika okutracing ebintu bino bivaawa, biva eno ewaffe gye tuwangaalira. Osanga omwana oyo gwe gw'ogambe yayidde nga mujjawe. Mwana wa mujjawe yamukoze ki? Ebyo si ensonga, ensonga omuntu ayidde ali wali ayagala buyambi. Mpuliriza, mpuliriza. Senga teyayidde. Lwaki ajja in the first place? Lwaki ajja? Because the idea is very simple. Osigaza second class. Mu second class nga esatu njagala nkutegeeze. Nti mu abantu abatulaba olwaleero yonna gye muwangaalira. Nga kala zikyali awo, nga Museveni akyali awo, nga Bobi Wine akyali awo, gwe sooka weezuula oluwa. Tegeera obuvunaanyizibwa bwo gwe nga gwe otegeere nti nno bwe mba maama waka kankuuma abaana bange okyegedde temwefuula bagezi nnyo tulina famiri zikati zitakyali famire abaana boolaba bajja bakozi be babookya ebizibu ebyekikulu ekyo ebizibu byonna bye tugenda tufuna eno gye tuwangaalira bano abantu abafuuka abasawo
abasawo si roboti abera mwami Richard ono nakula nafuko omusawo nagenda mu ddwaliro ekiruddu na lunerwa kwanti yayingira ekiruddu nga talina yes system mfu naye nga naye talina amuche baita integrity atuka mu ddwaliro muli nalira bango opportunity yeyo gaggawala nokugaggawaza abaki abewaabwe oshegede bulungi nyo so kitegeeza tulina okuddayo ku ground zero tutegere nti obuvunaanyizibwa bwaffe mu buli omu omusomesa tegere obuvunaanyizibwa bwo omusawo tegere obuvunaanyizibwa bwo ngeweziri yemusomesa ajasomesa kale omusawo ngedagala jeriri mukwano kwange njagala ojako biki genda tujasigala tukatukola abantu bayina okuyiga tabintu bayina okuyingira kategori byojako amareka wa mangugambe Service nga weziri gundi nga weziri saagala abantu balowooze obuweereza buba buweereza abantu bangi baweereza abantu bangi baweereza mu bugubi naye kakati tukkirize nti obuweereza buba buweereza ekiseera kijja kutuuka tutereere naye tetusobola kugamba nti lwakubanga Museveni tumukyaye nnyo naffe abali malwaliro katutte busi bantu tubakube mazzi tewali ddagala mpuliriza eddagala eryo weriri babbali be ani avunaanyizibwa kukwata babbe eddagala mpuliriza nanti bulungi nze njagala kugemona alibba lwaki tulina okukuuma ani amuyinako obuyinza omuntu obuyinza bwa katonda yalina obuyinza ku simu 7 Bano tebajja kumaliriza Rukia yabadde ku kamera mwera babayi. Baya ama bayi. Babayi yaki. Mwera.